Ate mwatubulirucha omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni ayongerera ddala kola abasajja ba Obote bye bakolanga eranga essaawa zino ayongedde okussa nnati ku kibiina ekya Nuupu ekitwalibwa omukulu Bobi Wine. Mu mbeera eyo kyaddaaki Court Martial oba giyite kkooti ey'amagye yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne bakkiriziganya ku nsonga y'okuba nti buli we banaaba bawozesa aba Nuupu naddala bano abakwatibwa ne babajweteekako emisango gy'okubanga mbu balina kye bayita ebyokulwanyisa oba balina illegal possession of harmful bintu bwe bityo nti balina emmundu balina amasasi ebintu ng'ebyo. Abasajja batudde kakiiko ate mwatu ne bakkiriziganya ne bagamba nti tugenda kuddamu kukkiriza munnamawulire yenna kukavaringa nsonga zaffe ng'ate mwatu tuwozesa aba Nuupu. Tetumanyi motive ki eri emabega wa kino na yenga abasajja bo balumye ejjiiko. Akakiiko kano kabaddeko abasajja musanvu abatudde mwatu ne batandika okukkiriziganya ku kino omwabadde abakulembeddwa Brigadier Freeman Mugabe abavuddeyo ne bagamba nti fukuwozesa aba Nuupu nga amawulire we gali tetujja kuddamu kikola olw'ensonga nti tulina abajulizi be twagala oprotectinga ne webuza bajulizi kyabo ebintu ng'ebyo. Naye nga ffenna tukimanyi nti bano bennyini bamanyi okupanga abantu baabwe era kati bayinza okupangira omuntu n'agenda kusibako ekisangaawo nti kituufu byaliyo buli kimu n'akikkiriza olwo gwe ne bakutwala ne bakusalira emisango gyo emiyitirivu ng'ate mwatu tugenda vaayo mu kkomera. Bino byonna abasajja baamiini abasajja Bobote babikola naye buli lukya ayinsa emala n'ekyuka bino byonna ne bimala ne biggwa byonna bandibikoze naye bandidese kye bayita human rights ate ne mu bantu naddala bannayuganda. Z'ensonga ate mwetu ezeeyongedde okukwata wansi ne waggulu bagambye teri munnamawulire ayina kukkirizibwa ate mwetu kwetantala kuyingira kkooti Martial eyo nga tuwozesa aba Nuupu. Ndowoozo owulira PROJOURN Live Updates.